chena mumuenda kanonyeze nya radio mugobansonga ekiri mu America kitandise okubanga munnange seruganda kinyumira ddala eranga Trump onakulwa jjo emisango jamuse mu vi jenja ulo newa de misango ejo Trump jamuse mu vi tekitegeeza anti Trump ajja kulemwa era bwamaliriza bwati yagambye nti bamuline nakuzo mwezi nga 5 November jukira ndi Amerika mwaka guno egera kubanga erunda president wayo jukira ni president wa Amerika amala kemi yake enena oyo na agenda nikulioka kudako omulala na ina agenda bamali enena so kakati munange kubulira kakatono Stone Daniels ono mukyala Trump yamugula neegatta naye bwe yamugula na yegatta naye waita webbanga najja mukalulu kati mukalulu kano banamawulire ne bamunoonya Stone Daniels nga bagala mujjako story era nga jjukira nti banamawulire mu America ebitongole bya mawulire biyina ssente era ebyo byagala story basobola okusasula n'oba wa story kakati omukyalo no Stone Daniels afuuse ensonga mu America kati era omu ku baviddeko akabasa akemisango egigenda maaso ku Trump Trump ono yasobola okubanga ategeera ne yeyambisa munnamateeka we n'amuwa ssente emitwalo 13 gya ddoola omunnamateeka amuyita Cohen basasula omuwala ono alekeraawo okubanga agenda mu bannamawulire oba aleme kugenda mu bannamawulire wabula omuwala ono yamaa ate ne yeekyusa n'akomawo n'abyogera era ne Cohen yali looja wa Trump naye ne yeekyusa n'alaniko okumuwaako obujulizi kakati ensonga eri bweti ekisooka Trump ye ali transparent yewaayo dda si kipya Trump abadde akwana abakazi era akyewaaniramu era yagamba kuno okugamba nga balina basajja abanaga nti nze abakazi kasita oba n'essente omukazi asobola kukulema kati Trump Abamerika ebabimanyi so kati bamuvunaana olw'okuba alina ssente ziyawa omuntu okuggyawo embeera mu biseera ebya kampeyini ekyokubiri bamuvunaana nti ssente ezo mu nsaasaanya ye teyaziraga kitongole kya byamisolo wabula yawandikako nga duteyina eriro yawe koini ate koini oyo yamuvaamu yaleeta embeera eyo nti yamuviiramu awo naleekaga nti ezo ssente zaali za mukazi oli malaaya oba omukazi gwe yagula eyeetunda eddoola emitwalo 13 kati batuuse mu kkooti ne balyoka amusomera emisango mingi egiwerako naye gyo lijja mukosa kubanga ekisooka Trump abannansi ba Amerika bakyamwagala lwaki bamwagala ekisooka Trump ono gw'olaba alwana nnyo okulaba nga border Mexico na America ebeera nga eggalwa nga tewali bantu kusala busazi kuyingira mu America ekyo bannansi ba Amerika kyekimu ku kibawagiza Trump ekyokubiri Trump yagamba era mu biseera mujjukira Trump ono y'omu yaddira Yerusalemi n'agifuula ekibuga ekikulu ekya Isirayiri n'alyoka addira Tel Aviv ne bajjayo ofiisi za Amerika ne bazitwala mu Jerusalemu ng'ate amawanga gasinga mu nsi gamanyi Tel Aviv ky'ekibuga ekikulu ekya Isirayiri kakati abasinga Amerika bawagira nnyo Isirayiri era nga bagamba nti singa si Trump singa teyali Trump ebintu bwe tebantambudde bwe bityo kakati bamwinamu essuubi nti babazze mu bukulembeze ajja kubakkaanya bulungi n'abasajja abaisirayiri era bajja kuba abasajja bapalestina bakiwuliremu ekyo nakyo kimuwagiza ekyokusatu kiwagiza Trump nti China ebadde etandise okubanga ewambira ddala Amerika akatale mu byensimbi mu byensuubulagana n'ebyobunywevu ebyebyenfuna kakati bagamba nti Trump bw'abazze ajja kuba atereza bulungi nnyo ebyenfuna bya Amerika era nga bagamba nti DP eyeeyo ey'omusajja Joe Biden ne banne beyambisa kkooti okwaga kulemesa Trump naye nga jjukira nti kkooti emisango gino gyagirema kumpi kubanga bagamba nti Trump okumuggyamu
baina genda te mu Congressi nenga te Congressi ejude mbasaja wa Republicanizi ejitekeza anti Congressi teso wala kumujia mkaluru aino kubanga asigira mchi baso wala kukula chirichi mchoka kukula community service hao kumutanza busente sente ya ila kuwa no soka tiyebya Trump webi tiyo mkana fatu uliriza misange jisomeda Trump jiri ya misango asatu mwena era mukaseera kana atuuliriza guno gwe mulundi ogusoose president wa America obeya aliko ku bukulembeze bwa America okubeera convicted mu musango gufanana gwe guti Trump ekibuzo ekibuzibwa akyasobola okwesimba okuba president oba nedda so Trump ekikulu kya byonna kyemuina okubanga mutegeera ndi Trump akiriziwa okwesimbawo era Trump nyabo babuulira tekijja kuba kyangu musiba lwa nsonga ndi okufuna parliamentary majority kirabika ANC eja kuba yetaaga okola government y'omukago kakati ANC chesinga okwetaaga yetaaga etya nyo EFF eya malema EFF eya malema bwe tuba tunulideko wano ebintu bikitambulide bulungi kubanga lwaki tebitambulide bulungi malema yagamba baino kwe dize takanga abadugavu echinzo kube chizimu South Africa kati kubude buno era jukira Buterezi mchenda mwena yali asimbi na Kongo mkulonda era nga tani sokubanga awagirwa nga awagira abazungu Nelson Mandela kabula kati amufuka amirire era Buterezi yamala kumwega tako nibakola government kati wa mafosa wa ANC naye ainzo kuba mavi naye gaili ya Zuma kubanga atia EFF ajitira dala so kati ya wundo tutimiridao mubiyo kulonde ewe South Africa ntiro mafosa echivina cha abwe cha ANC techikoze bulungi kati revenge ya ndija kupate eta mutambuliza bulungi ex-president yono Zuma aina 12% chitekeza ntipapa ina 12% chimina checha MK aino kubanga Ramaphosa amwega ilida bakole government ya wamu nkola ganebeo ebintu bino bikola nyo mu Israel mubi ulida nyo ne muse zisinga eziri kupalimentari ezikuze zitambulida nyao so kati South Africa